kubanga ye Katonda w'ebiro n'ebiseera. Mu linnya lya Yesu, we say not under any pressure whatsoever. Katonda nga bali omulabe w'ebyewuunyo mu biseera ebituufu akufunira omukazi atali kulabya nnaku, akufunira omukazi alizaala abaana abali mu ndaayo ababuulizi b'enjiri, abayimbi abanaatwala mu maaso olukoba lw'okukubira Mukama. Bayibuli egamba nti mukubire enkoba endongo entongooli ennanga, tumuyimbire ennyimba ez'amagezi. Oyimbye ennyimba ez'amagezi ziri mu poliisi, ziri mu magye, ziri mu bantu ba bulijjo, abantu bangi abakyusiddwa. Katonda akwongere ennyimba, wakulira mu nnaku atumazaako omwaka, webala atuwanidde entalo zonna, webala lwana n'owangula. Mwebaze, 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 mukubire engalo ez'amaanyi, mwebaze.